abakyala bulijjo bazze nga bayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo okuviira ddala nga bakula okutuusa bwe bafumbirwa ng'eno ensonga lwaki abakyala e Kalungu basazeewo okukuza olunaku lwabwe mu ngeri ey'enjawulo. Kolo guno akulira abakyala mu Kalungu District na Nsamba Kirunda awanjagidde gavumenti ebongere ku nsimbi ez'okwekulaakulanya kubanga bonga abakyala bafubye okulwanirira amaka wakati mu bugubi obutagambika. Baana bafa ab'obuwala ate abato 76 ne bafuna embuto ze bateetegekedde ng'asatu ku bo bakwata n'abakwate. Wabula abakyala bano nga bakulembeddwamu omumyuka wa RDC e Kalungu Miriam Kagayiga ne Maria Namoli Benyamidde olw'abaseduvuto abasusse okukabasanya abaana ab'obuwala ne babasiiga n'akawuka. Abaami bw'oba nga sitaani yakukema n'ogenda kulabiddala ng'okabasanya omwana ataneetuuka omanyi ngu bw'olwa ng'ogenda mukulu ogenda kukoma ku geeti. Nga singa muzuula abantu abo abakabasanya abaana baffe mutuyambe mubakwateko n'amaanyi kuba abaana bangi batuusiddwako obuvune. Ate abaana ab'obuwala abeetabye ku mukolo guno nga bano bayiga byamikono basabye gavumenti ebayambe ebalongoosaze amasomero g'ebyemikono n'okuba ebikozesebwa nga bamaze okusoma. Tusaba gavumenti etuyambe etufunireyo kale ku bintu bye tusobola okukolerako mu mirimu gy'emikono. Nga kasoma jja kujja gambe njagala onkolere kino omutufu ng'okimanyi ku mukolo guno minisita w'ebyokwerinda n'abaazirwanako Vicent Bamulangaki Ssempijja yabadde omugenyi omukulu ng'ono akiikiridde Ssabaminista w'eggwanga Robinah Nabbanja. Mu kwogerako gye bali mu bubaka obumutikkiddwa Ssabaminista Nabbanja, Minisita Ssempijja akukulumidde abasajja abatalina minzaana eri bakyala baabwe nga bano be batalaga gavumenti byakukola n'ategeeza nti abakyala balina obusobozi okusinga abasajja. Omukyala n'omwami bateekwa okuba nga batambulira wamu okukulaakulanya eggwanga lyabwe. Naye ndowooza eyaliwo yali temanyi nti omukyala ayinza n'okuba n'obusobozi obusingira ddala n'obwange omwami. Ku nsonga y'okukabasanya abaana ab'obuwala, minisita agumiza abakyala nti nga bali mu byokwerinda bagenda kufefetta abaseduvuto bonna bakangavule. Kuvumirira n'osse kuvumirira yenna emize egy'obuliisa maanyi naddala mu kitundu kino kya Buganda. Kyekintu ekitawulirwanga abantu batandise emize egyo gyetwandyagadde giggweewo. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Kalungu Aisha Sekindi era nga ye minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi ategeezezza nti ky'ekiseera batandike okufaana ku baana ab'obulenzi nga bwe bafa ku baana ab'obuwala n'alabula abakyala obuteefuula bakiwagi ku bba baabwe n'okugunjula omwana omuwala n'omulenzi kyenkanyi. Pasenteji y'abaana abalenzi mu buli activity egenze ekendeera mu buli kintu ne mmaka tuwambye na buli kintu tuwambye naye tufeeyo nnyo kekadde tutandika ate okwadivoketingira omwana omulenzi kubanga omwana omuwala gw'oteeseteese agenda kufumbirwa oli omulenzi gw'otateeseteese. Ye RDC wa Kalungu Pade Kayondo awanjagidde gavumenti okwongera okulongoosa amakubo kisobozesa abakyala okutunda ebintu bye bakola ku bbeeyi. Buleta Masaka yonna disitulikiti zonna zonna zirina enguudo za kkoolaasi naye ffe ekizibu sinakitegeera. Mbadde nkusaba mukama wange ne maama w'amazzi nga bwe yatusakira amazzi gali aga National Water ng'ate oluusi National Water tetera nnyo okuweereza lulowiriyazi. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombi Mukibika Amadi atabukidde abakulembeze ku mutendera oguwa waggulu olw'okubanga beefuddeko bokka ne baleka abakulembeze ba wansi ne babonaabona. Mwatukwata ne mutulaawa mulimba bakansa meeya oyo wa tawuni kanso ne bammeeya ne bakyamani b'amagombolola omwezi mulamba nga mwagala baweereze bafuna emitwalo 30. Kyamani w'ensuwa n'ali wano atwaniriza afuna omutwalo gumu omwezi. Bakansala baffe aba disitulikiti abantu be babuulira buli nsonga bansaasira olwaleero bafuna emitwalo 17. Naye mwe abali eyo waggulu mu gavumenti mu paliyamenti ba minisita muyoolera obwedde olaba wano nze nga sifuwa mmwe nga mufuuwa ffe tuli bannayuganda tetuli baweereza mutuyambe tusobole naffe okuweereza abantu baffe ssente ezo situziyaayaanira tuzifune. Naye omwana omuto bw'aba n'emmere ennyingi ng'alya mu kamwa emu egende ebbali naffe emmere emu egendeko mu bantu baffe nga nammwe bwe mukoze.
Biri Kalungu kakati olunaku lw’eggulo omugaziyo obwongo twakulaze engeri emisinde gya Ssabasajja Kabaka